much for bringing this day to pass. Nebaza nnyo Katonda olw'okuganya olunaku luno okubeerawo. We planned for this day with Bishop last year. Olunaku luno twaluteekateeka n'omulabirizi omwaka oguwedde. Last year. Omwaka oguwedde. And we thought we would do this launch in March. Era ne tulowooza nti mu mwezi ogwokusatu tunaatongoza ekitabo kino. And then we had things that swayed us away. Era ne tubaako awo ebyatuwugula. And it came to March, he had to launch the Tuzimbe project. Awe twatuuka mu mwezi ogwokusatu nga tulina okutandika enteekateeka y'ekizimbe eky'ekkanisa. And still we planned to have this day in September with him. Ne tugamba nti oke tukyongereko mu maaso mu mwezi ogw'omwenda tunaatongoza ekitabo. Praise the name of the Lord. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. But I want to appreciate God. Naye njagala okusiima Katonda. He says in the book of Ecclesiastes 3:11 ayogera mu kitabo ky'omubuulizi essuula 3:11 that he has made everything beautiful in its time. nti akoze buli kintu okuba nga kirungi mu kiseera kyakyo. That you and I, we are here to see this day come to pass. Nti nze naawe weetuli okuba nga tulaba mu kubeerawo kw'olunaku lw'olwaleero. When we are beginning the humility conference, nga tutandika olukuŋŋaano olw'obwetoowaze. also prepared to launch out the book for nga humility. tweteeseteese okusaba okulula ekitabo ky'obwetoowaze. In his absentia, mu butabaawo bwe you and me, we are here nze naawe weetuli to accomplish the task that was on his head. okutuukiriza omugugu n'eddimu eryali mu bulamu bwe. Because that is why you came into his life, that is why I came into his life. Yensonga lwaki wajja mu bulamu bwe nange ne nzijja mu bulamu. To accomplish everything that he did not. Okusobola okutuukiriza buli kyonna ky'ataatuukiriza. Well, we are just showing the world he did the work. Nga tulaga ensi nti omulimu yagukola. Praise the name of the Lord. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. I want to thank God for our pastor, Dr. Serumaga. Njagala kwebaza Katonda olw'omusumba waffe omusumba Serumaga. For the support and the love. Olw'okuwagira ate era n'omukwano. And now when I say like that, like this, it's not because Dr. Serumaga is now our pastor, but Dr. Serumaga has been a faithful servant to Bishop even when he was around. Bino nno sibyogera lwakuba nti ye musumba waffe owakaakati naye abadde omuweereza omwesigwa mu maaso g'omulabirizi. And he has been always a supporter. Ate era abadde nga muntu awagira. And in most cases I would share with him my challenges even when Bishop was around. Ebiseera ebimu nafuna ng'akadde mugabanyizaako ku ebyo ebinsoomooza n'ekiseera omulabizi we yabeererawo. Thank you, Doctor, for taking up the mantle, and may the Lord widen and give you wisdom. Musawo weebale kutwala mu maaso omunagiro guno era Katonda akugabirira akugaziye mu nsonga y'amagezi. I want to thank God for Mukadde. I call him Mukadde from day one, and I think up to when I go. Njagala okwebaza Katonda olwa Mukadde kubanga namuyita Mukadde nga nakajja mu kkanisa n'okutuusa olwaleero looza nsuubiza paka kugenda. You know, there was a moment when Mukadde thought he was leaving faster before Bishop. Waaliwo akaseera omukadde bwe yalowooleza nti ajja kubeera ku mbiro alekewo omulabirizi. But Mukadde, thank you so very much for standing. Naye Mukadde weebale kuyimirira. And launching this book for your father. Ate era n'okutongoza ekitabo kino ekya kitaawo. I want to thank the pastoral team. Njagala okwebaza ttiimu y'abasumba. For the support they have given me. Obuwagizi bwe bampadde. And everyone. Na buli muntu yenna. And for standing in the work. N'okuyimirira wakati mu mulimu. Mutume. Apostle. May God bless you. Mukama akuwe omukisa. Pastor Sakira. Pastor Sakira. And the entire team. Ne olukiiko lw'abasumba. And all of you who stand in different gaps, I really appreciate the work you do. Na buli muntu yenna alina ekituli mw'oyimiriramu. And now the topic, what we want to share, this conference of humility. Bye twagala okugabana olukuŋŋaana luno olw'obwetoowaze. As Mukadde said in the morning, nga Mukadde bw'atugambye ku makya. It's hard to share about humility. Nti okugabana ku bwetoowaze si kintu kyangu. This is what my pastor used to say. Kino omusumba wange kye yayogeranga. Obwetoowaze nyondo eseseggula embala. Nti humility is a hammer that crushes the character. Obwetoowaze munnyo ogukuuma ekirabo
that ky'omuntu. humility is the salt that preserves one's gift. Obwetoowaze y'embala ya Katonda. Humility is a character of God. Obwetoowaze kye kyambalo kye twambala Mukama waffe Yesu n'atwanjula bulungi ewa Kitaffe. Humility is a garment we put on and we are introduced by our Lord Jesus Christ before the Heavenly Father. Mukadde abadde agabana mu service esoose. As elder was sharing the first service, Nange ne nzijukira. I also remembered. Anyway, let me share. Kankigabane. Let me share with you. Ku wedding night yaffe. Ku lunaku lw'embaga olw'ekiro, Omanyi wedding night tetubeera na experience. walusooka tewabeerawo kumanya. Okay, nze saalina experience naye ye yalina experience. Ng'omugole omukyala teyalina experience, yali talina bumanyirivu mu saidi eyo. Mugole omwami ye yali alina. Naye baali baŋŋambye ebirina okubaawo. But they had told me what I should expect. Era naawe kati obwongo bwo. And to you, even your mind. Kakati bwalowoozezza dda ebirina okubeera ku wedding night esooka. So your mind runs through to imagine the first day of the honeymoon. Gw'omanyi. Okay, make your imaginations. Oli wa birowoozo byo. It's up to your mind. Kasita obwetoowaze butandikira mu birowoozo. Humility begins in the thoughts. Praise the name of the Lord. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Nga byonna biwedde, eddiini ewedde, abantu batuwerekeddeko, batuleetedde ebintu mu kisenge. When everything was done, the reception is done, the dinner is done. Now it is two of us. People have escorted us. And Awali wakyaliwo mukyala Nyanzi ne sister wange yali metroni. there was still the matron and Mrs. Rose Nyanzi. N'abasabira omukisa. And he prayed for them. N'abata. And he released them to go. Kakati awo nga tusigaddewo bameka. Now it is two of us. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Omutima oba gundimu oba nga guli wasimanyi naye nga gusaanuuka. Simanyi kiddako nkyetuuzizzaawo ku buliri. I don't know what was coming next. I was seated there just looking and my heart was like jumping out of me. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Musumba n'afukamira wansi ku kitanda. And the pastor knelt down on the bed. Mangu ddala n'akwata ebigere byange. Immediately caught my feet. N'ayogera ebigambo. And he spoke words ebyandeetera okukaaba. that caused my heart to melt into tears. Ne mpuliranga avaamu n'omutima. And I felt my heart coming out. Sigenda kulyamu. I'm going to be faithful. I'll never be treacherous. Sigenda kuleka. I'll not leave you. Ngenda kulwanira. I'll fight for you. Ngenda kwetoowaza wansi wo. I'll be humble before you. Ngenda kwagala. I'm going to love you. Sagala bigenda mbiyinza okundeetera okubeera emotional. Ate nagambye Mukama leero sigenda kubeera emotional. Mukama told the Lord, no emotions today. It is conference time, launching the book, full stop. N'akwata ebigere. And he caught the feet. N'abinaaza nga mukadde we yayogedde mu first service. And washed the feet, as elder said in the first service. N'akamwa ke. With his feet. With his mouth. Okay. Nga sibitegeera. For me, I was no longer understanding. Simanyi kyakukola. I didn't know what to do next. And I cried. Nenkaba. Ekyama kino eky'okwetoowaza
Of course, I ran to the bathroom and I locked myself. So nenziruka mu kinaabiro ne neesibirayo. Kasitole kankakomyawo. Let me end the story there. Naye we twogera ku kigambo ky'okwetoowaza. But when we talk about the subject of humility, kunze nga tuggyeko Kristo omwana wa Katonda omulamu. As for me, putting Christ, Son of the living God, aside, tukkirize musumba yali mwetoowaze. let's accept Bishop Stephen Senfuma was humble. I was a young girl by then. Nali muwala muto mu kiseera ekyo. Anyone would despise me for what I was. Nga buli omu asobola okunyooma n'okumpisaamu amaaso ku lw'ekyo kye nali. Yet he honored me. Naye ate ye yansangamu ekitiibwa. Not at any one moment Saafunayo olunaku n'olumu wadde akaseera kamu bwe kati. did he look down on me because of what I was. We yampisaamu amaaso olw'ekyo kye nali. Praise the name of the Lord. Mukama yeebazibwe. Praise King Jesus. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Why do we have to be humble? Lwaki kitwetaagisa okwetoowaza? I just want to talk about why do we need to be humble? Mu byonna lwaki tulina okwetoowaza? We are having a whole week. We are going to be speaking about humility. Week number tugenda kuba twogera ku bwetoowaze. You are all urged to take the book. I'm telling you, there are treasures in this book. Mwenna tubawaliriza, tubakubiriza, tubasendasenda, tuboogereza mutwale ekitabo. I did this project with, he did the work, I helped him, and Musumba Kasozi and Mchala Sakira. But this book is not one thing. When we began preparing, I read it again. I have been reading it. And when you go through my copy, it is all underlined. Yet I have written everything in this book. Ebintu bino project eno bwe yali etandika baagikwasaganya wamu ne Bishop ne Mami Pastor Kasozi Mukyala Sakira, era nga ebyonna nga process egenda maaso ng'akaddamu ng'akasoma ng'akandalayininga ng'ate byonna yabikuŋŋaanya n'abiwandiika n'abiteeka wansi. Because there is life. Kubanga mulimu obulamu. But why do we bring humility? Why humility? Lwaki bwetoowaze? I'm just going to mention one thing. Ngenda kwogera ku kintu kimu. One thing. Kimu. God listens to the humble. Katonda awuliriza abeetoowaze. God listens to those who are humble. Katonda awuliriza abo abeetoowaza. He answers their prayers. Ate n'ayanukula essaala yaabwe. No wonder even our bishop's prayer was answered. Era tekyewuunyisa okuba nti essaala y'omulabirizi yayanukulwa. Don't you know his prayer? Essaala ye waliwo atagimanyi nga yali amuwuliddeko. That prayer Essaala eyo of going to meet him, gye yasabanga ennyo okwagala okugenda okusinkana Kristo. the Lord answered it. Katonda n'agyanukula. You want your prayers to be answered. Oyagala essaala zo zaanukulwe? Humble yourself. Weetoowaze. Psalms 9:12. Zabbuli ya 9 olunyiriri lwe 12. When he avenges blood, he remembers them. He does not forget the cry of the humble. Mu lunyiriro lwe 12 agambye kubanga oyo avunaana omusaayi abajjukira teyeerabira kukaaba kw'abaavu kyalibadde kaabeetoowaze. My New King James says, those who are humble, the cry of the humble. Teyeerabira kukaaba kw'abeetoowaza. Psalms 10:17. Zabbuli ey'ekumi olunyiriri lwa 17. Lord, you have heard the desires of the humble. You will prepare their hearts. You will cause your ear to hear. Mukama wawulira abawombeefu
kibayagala teekanga omutima gwabwe onoowulirizanga okutuukwo. 2 Chronicles 7:14. ekyo mu mirembe ekyokubiri essula ya 7 lunyiriri lwa 14. If my people who are called by name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then will I hear from heaven and will forgive their sins and heal their land. ekyo mu mirembe ekyokubiri essula ya 7 olunyiriri lwa 14 agambye abantu bange abatuumiddwa erinnya lyange bwe baneetoowazanga ne basaba ne banoonya amaaso gange ne bakyuka okuleka amakubo gaabwe amabi, kale naawuliranga nnyima mu ggulu ne nsonyiwa okwonoona kwabwe ne mponya ensi yaabwe. Luke 18:9. Luka 18 olunyiriri lwa 9. Also he spoke this parable to some who trusted in themselves, that they were righteous and despised others. 2 men went up in the temple to pray, one a Pharisee and the other a tax collector. The Pharisee stood and prayed thus for himself: God, I thank you that I'm not like other men, extortioners, unjust, adulterers, or even as this tax collector. I fast twice a day. I give tithes of all that I possess. And the tax collector also stood afar off, would not so much as raise his voice or his eyes to heaven, but beat his chest, saying, God, be merciful to me, a sinner. I tell you, this man went down his house justified rather than the other. For everyone who exalts himself will be humbled, and he who humbles himself will be exalted. Tulina ng'obikudde Bayibuli yo olunyiriri lwa 9 agambye n'abalala abaali abeerowooza ku bwabwe okuba abatuukirivu nga banyooma abalala bonna. N'abagamba olugero luno nti abantu babiri baalinnya mu yeekaalu okusaba, omu mufalisaayo omulala muwooza. Olw'11 omufalisaayo n'ayimirira n'asaba yekka ebigambo bino nti, Ayi Katonda, nkwebaza kubanga siri nga bantu balala bonna, abanyazi, abalyazaamaanyi, abenzi, newankubadde ng'ono omuwooza. Olw'12 nsiiba emirundi 2 mu sabbiiti, mpaayo ekitundu eky'10 ku byonna bye nfuna. Naye omuwooza n'ayimirira wala n'atayagala na kuyimusa maaso ge mu ggulu, naye ne yeekuba mu kifuba ng'agamba nti, Ayi Katonda, onsaasire, nze alina ebibi. Olw'14 mbagamba nti oyo yakka okuddayo mu nnyumba ye ng'aweereddwa singa oli, kubanga buli eyeegulumiza alitowazibwa, n'oyo eyeetowaza aligulumizibwa. One thing we have to know in our minds, ekintu kimu kye tulina okutegeera mu bulamu bwaffe, only one is omu yekka ye mugulumivu, ye Katonda. The moment we begin to have thoughts of exalting ourselves within us, buli lwe tutandika okufuna ebirowoozo by'okwegulumiza mu nda zaffe, just get to know that the poison, the venom of pride has begun to consume you. Omanyanga mangu nti mu kaseera ago obusagwa bw'amalala bumaze okuyingira w'oli. Jesus has given us an example of people who were prayed to pray. Yesu atuwadde abantu ekyokulabirako ky'abasi mu yeekaalu kusaba. And you know, we would expect that God. Oba oliawo twalirowoozeza nti buli ayingira mu kkanisa yalibadde mwetowaze nga mukakkamu ng'atunuulira enkolagana ye ne Katonda. But someone is in church, but their thoughts are like, oh, at least I'm not like that one, at least I'm not like that one. Omuntu yazze maaso ga Katonda naye ng'ali mu kwegeraageranya, siringa oli gundi mmusinga n'oli mmusinga. Some people
speak ill of that it can easily humble itself. naye omutima ogwo ogusaanuuka, omutima ogwo ogukaaba mu maaso ga Mukama, mutima ogubeera ku ddaala eryanguyirwa okukkakkana n'okwetoowaza mu maaso Knew that I am not worthy. nti sirina kyendi mu ngeri yonna. It is very vital for us to know that before the Lord we are nothing and He is all. He's our righteous. He's two people in the Bible. Abantu babiri mu Bayibuli benjagala okumaliriza nabo. One is called David. Omu ayitibwa Dawudi. And another one is called Nebuchadnezzar. Omulala ayitibwa kabaka Nebukadneeza. In the book of 2 Chronicles chapter 29, mu kitabo kye ky'omumirembe ekyokubiri essuula eya 29 from verses 13 to verses 20, okuva ku lunyiriro lw'e 10 we shall not read, tetugenda kisoma but kyonna you will read when you go home. naye bw'otuuka eka kisome. David had given all he could to build the house of God. Dawudi yali awaddeyo byonna ebyali byetaagisa okuzimba ennyumba ya And Mukama. he had called so many people to come and offer. Era n'ayita abantu bangi bajje n'ebiweebwayo ku lw'omulimu ogwo. But in verses 14 he says, but who am I and who are my people that we should be able to offer so willingly as this? N'abuuza mu lunyiriro lw'e 14 n'abuuza nti naye ffe baani era abantu b'enkulembera be baani okuba nti otuwadde ekisa okuba nti tusobola okuwaayo n'omutima ogwekubiriza gwokka mu ngeri efaanana bw'eti. Because acknowledging that you being blessed to offer something in the house of God, it's not you, but it is the grace of God, and it is God who has enabled you. It is also a level of humility. Gwe okutuuka ku ddaala eritegeera nti newe kuba kuwaayo newe kuba kukola kikola kyonna eky'obutuukirivu nti kitwala Katonda okukolera mu ggwe, eryo nalyo ddaala lya bwetoowaze. When we begin to move the journey of humility, bwe tutandika okutambula olugendo luno olw'ebwetoowaze, we shall also stop these sayings of saying, I did this, it is me, I did this, I, taking God His glory. tujja kuba tujjawo ebigambo ebyo nga bwe tubyogera tugamba nze gw'olaba omanyi nze taba kuba nze. David says, who am I? Dawudi agamba nti naye nze ani? And we all know how the Lord blessed the reign of David. Era tumanyi oyo mulembe gwa Dawudi engeri Katonda gye yaguwaamu omukisa. Because he was Nga yali musajja And omwetoowaze. here comes Nebuchadnezzar. Ne wajja kabaka w'amaanyi Nebukadduneeza In Daniel chapter 4, mu kitabo kya Danyeri essula ya you 4. read about him 28 to 32. Wajja kusoma okuva ku lwa 28 paka ku lwa 32. You know, yes, Nebuchadnezzar had used because he was a king, he was rich, he used his plans to build the city. Era yakozesa ebyobugagga bwe, yakozesa amaanyi ge n'azimba ekibuga, n'azimba ensi ye. Like you can also sit there and say, oh my God, see the Father Lord has brought me. I have done all this. Like you can also say. Nga naawe bwe kiyinza okujjira ekirowoozo ekigamba laba mazima ddala Katonda bwanzijje ku lubungu n'anzijja mu nfuufu laba byakoze amazima gennyini laba bino byonna bye ntuuse. I have bought my own car. I have a house. I do this. Yes, really you have. Nina ettaka, nina ennyumba, nina nga bituufu weebiri obirina. But that naye eriiso eryo taking yourself in the position of God. okutwala ekifo kya Katonda. Bible says Bayibuli egamba that the Lord said to n'agamba Nebukadduneeza, let it be known to you leka kimanyike gy'oli that I, the Lord, nti nze Mukama Katonda enables men to do whatever they do. nsobozesa abasajja okukola kye bakola. From this day henceforth, okuva leero n'okweyongerayo you're going to feed with the wild animals onoolyanga omuddo wamu n'ensolo z'oku nsi until you acknowledge exalted. nti nze Mukama Katonda agulumizibwa era afuga amawanga gonna. Obwetoowaze Pushes us to acknowledge the sovereignty of God. butusindiikiriza okulaba Katonda. Praise the name of the Lord. Amen. If you can forget anything, bw'oba osobola kwerabira byonna, just remember
kino kyokka kijjukire It is by the grace, by the mercy of God nti kitwala kisa kya Katonda, kitwala kusaasira kwa that Katonda you, what you are, gw'okuba ng'oli ky'oli, that you have what you have. gw'okuba n'ebyo by'olina. If you have slightly above another, bw'oba ng'ebibyo bisingako katono eby'omulala, then it requires you to be more humble. olwo nno libeera ddoboozi erikukoowoola okwongera okukakkana Because for you, n'okwebaza. you are a bigger witness to the faithfulness of God. kubanga oli mujulizi w'amaanyi eri obwesigwa bwa Katonda mu baana b'abantu. Praise the name of the Lord. Erinnya lya Mukama lyebazibwa. That is why the Lord says, Katonda kyava agamba if anyone wants to be great, buli yenna ayagala okubeera omugulumivu let ow'amaanyi, them serve. leka Let them be baweereze, servants. leka babeere Let them baweereza, come down. leka bakakkane That, wansi. that which causes them to be great may be under their feet. olw'ekyo ekibawulira ekibatumbiza okubeera nga bawulira b'amaanyi kibeere wansi wa bigere byabwe. It is a great test. Kugezesebwa kw'amaanyi, It is not easy to move the journey of humility. olugendo lw'obwetoowaze si lwe lugendo lwangu okutambula. If I may be true to myself and to you, Singa mbadde wakubeera w'amazima gye muli ne gye ndi nze, sometimes I would be in the way of Bishop being humble. I would be in the way when I'm the one stopping him to be humble. ebiseera ebimu oba oli awo nyiza n'okulowooza nze nalinga mulemesa oba okwetoowaza. Because, you know, he would say things he wanted to do, and you're like, lwaki loliye lwaki tajja ye n'akwetonderako, lwaki gwe ogenda n'oweetonda. Yayogeranga ebintu by'ayagala okukola nga waliwo amukosezza, kyokka ate nga ye akulaga yayagala agende yenenyereza eyamukosezza, nga kwegamba nga naye owuliramu okumuwaamu ka advice Peetero ke yawa Yesu. You know, yes. You know, I would be like, naye bakujooga nnyo. I would be like, why do they despise you like that? And now I am learning. All those things come to me and I'm like, oh God, nga you are merciful. Nange mu butamanya bwange mu busiru bwange wandekanga waawo. It is now time for me to learn and acknowledge that God cared for me and he spared me. Even It is in not the way an easy journey. Si lugendo lwangu abooluganda. Yet we have to move it. Naye ng'ate bwe tulina okutambula. Ffenna buli omu alina olugendo lwe. Everyone has his own journey. Today we are telling you some of the journeys of Bishop. Leero tuli kubabuulira ku ntambula Bishop yatambulanga. But you also have your own journey. Naye ate naawe olina omukululo gw'olugendo lwo. I pray that each one of us moves their own journey. Nsaba nti buli ssekinnoomu ku ffe atambula olugendo. Because humility is a garment that each one of us has to be dressed in. Kubanga obwetoowaze kyambalo buli ssekinnoomu ku ffe kyalina okwambala. Praise the name of the Lord. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Let me request us to stand up on our feet. Mbasabe tuyimire ku magulu.